Yes, okay, tugenda maaso ate nate. Basic Films Incorporated bakutuusaako ekyali tandikwa Vision Talents Film Production, nga bulijjo eminze okuweereza okuva mu emizi video, era nga tugenda batandise kina Uganda e Joseph Essence firimu ekyali ntandikwa Nakimbugwe Pamela, Namwanje Sophie, Kagwa Ramadhan, Kayonga Basi, tumule mu firimu nyingi, Kasozi Sabiti, ekyali ntandikwa Nalubega Saida, Kemigisha Muhereza, ekyali ntandikwa. Tugende maaso, firimu eno bagiyita Beyond Desire, obutamanya. Twatumanye ku mulundi guno bannaffe bano kiki bazze nakyo mu firimu yaabwe ey'omulembe. So nga nagamba tuba twolekedde ekina Uganda. Muganda wange, mwenyinaze, kyolina okumanya, maama oba taata, kuba kuyiga yagalagaana kingi. Ronald, Kasozi Sabiti bakoze continuity. Katandikiddeko maka gaagano. Tuli mu biseera ebyobuliwo, naye nga tuli wala nnyo n'okuva mu bibuga ebyandibadde biriranye akafo kano. Tuli mu kyalo, bulamu bw'ekyalo bwe tubandibadde bufaanana, zaako okwetereza. Faith! Enda okwata amazzi temuli. Waye Faith, Faith naadde akyanoonya bikookooma. Omanyi mu kyalo bambi Leeta. ebikookooma bye bikola. Alina amazzi, kati eddagala ngenda ddi? Kaye nno siwali mazzi, ate balina okuleka ni bakola ku kyeddagala. Kati ayi omuliro gwoguno omaze oku Omuliro bamaze okukuma, alina ofumba eddagala. Omwana obwedde amazzi siwali, bamutuma Faith ayanguweko. Kuba kiberwa okulya ffene. Yanguwa aye toyitira mu ffene, omanyiwe okulwa mu mapeera. Alina abaana babiri, omu bwamutuma lekani, ate omulala bako byamugamba okukola ebisigadde. Kale nno Faith mu kumutuma emugga, waliwo ate omulala ajja anoonya Betty wuuno. Ekyali ntandikwa, genda okwetegereza. Yo. Kasanyusa okulabako. Betty abadde ali busy afumba. Kya oli mu kufumba nti amune mbadde nyongeramu enku ezokubiri. Omanyi obukopa bulwawo, olina butika nnyo enku. Aba. Tukyatandika, ye mukwano gwe Betty gwazze okulaba, ye muwala ono Angela. Mwana gwe najjayo. Naye banne, mwana gwe ng'oli muzibu, mwana gwe n'olala n'otaŋŋamba ng'omanya oyo si mukwano gwo. Andanga walaba n'obu. Najja munene, baŋŋamba mbu oli mu ddwaliro, ninga kankulinde, bw'olivaayo ne bakusiibula olijja n'ondabako. Imagine, mukwano gwe yamugamba, yandibadde agamba najja okukulaba, naye ate yagamba wava mu ddwaliro tewaŋŋamba, walwala tewaŋŋamba. Mukwano gwe ekyono. Alabika agenzeeko ku luzzi. Tugenda maaso, era nga tukyali ku ntandikwa. Mana ntumye kawunyira ne gundi ekifumufumu. Agenza okujja nga alina eddagala lyanoonya, lino eddagala egganda, nga bamanyi embeera y'omukyalo byakweyiiya. Omukusujja ogukutuusa ku level eya Panado ogwo guba gunyiinyiitidde. Kaali omuwala ono ali mu kunoonya kawunyira, bagamba mbu akola ku mugongo ogw'embaluka. Kakati maama abadde antumye tugatte eddagala libe nga lifumbirwa. Mwana ono abadde mulwadde mu ddwaliro, yakavaayo enjo Angela. Kati ngagamba munne tugende ndabike nga tunoonya ku ddagala. Ekyali tandikwa, tugenda maaso. Nagambye efirimu eno by Joseph Essence. Twatumanye Bannayuganda ye batuukidde ddala mu bya sineema bino, era tulengera firimu yaabwe ekyaliyo omulembe nnyo okuva mu bannaffe bano aba Vision Talent Film Production. Kakati ono bw'ava eri Betty ng'ajja ku ffene, yali muli wa ffene ennyama peera bagamulyako, naye ffene lwakuba abaamu amasanda. Oba tuli awo, waliwo ayingidde. Kawoomera akaki. Oli sweet wange. Oli mukwano muno eswiri akaki kegambye amiise kawoomera. Kwegamba ogenze Kati n'otola. otunula bwoti, ogeza okulaba nga nze gwolina oku Onsana. Nate kikintu twesaana, olina entunula, twala eri ebbuto. Taba nno kyo. Ali mu kitukutu kikole neera neera. Ebimwa. Kirabe gw'obagambye woonoonya omukwano gy'ozungira ku nze, olega olubuto olukulinga olupikemu. Simanyi wamira nsumbi, stupid, still of yesterday. Funa banno, toddamu kummanyiira. Betty tamala gawaayo mukwano gwe. Eh, Betty, kiki? Lwaki tonvaako? Kati kankulire ekisembo. Kwek. Toddamu kummanyira, oba onsanzeewa, oba onsanze Wulira omuwala. Oba onsanzeewa, owulira? Oneerabisa wenna, ojja onzungirako, ojja okunswaza ne mu bantu. Kati dde eno oba gy'olaga oba si ekyo, dda gy'ova. Toddamu kumanyira, gundeetako empale, stupid. Ndeka ndina ku njabu, mwana gwe onyirira olususu, ate newokugamba sigupa wagula nnyo okukuba ogwo ogutwe gwe gukulinga omufunfugu. Munange, awo nga tuvaawo, firimu kyagitandika, era nga tugenda maaso. So nga tulaba kina Uganda, era nga tulina mwana mulenzi ono Abbas Kayongo. Tumulabe mu firimu ez'enjawulo, tugenda maaso mu firimu eno gyalimu ey'omulembe ennyo, era twakatuma nnyo munnaffe ono kikyazze nakyo hano. Oluvannyuma tuddako wa Abasi Kayongo, Original Names Abasi Kayongo, y'omu ku bazannyi ba firimu Abannayuganda be tumanyi obulungi ennyo. Kati Ha? Ali wano omusajja atu ava mu bitooke kulima kusalira. Muntu abonyeebonye, muntu abonyeebonye obulamu bw'ekyalo buno bannange. Naye obulamu bw'ekyalo bwe businga, lwakuba terina omu gw'ogamba kuddayo nakkiriza kabenze, kubanga amatooke bagalya mabisi, gatonnya, ekiriisa kibaamu fene. Kati ali wano, ngenda mukangira nyabula ajja kukitegeera, ngenda mukangira. Ali wano yakedde mu ntangawuzi nadda mu binyoobwa, kati ate ava mu muwogo kwe kuyitira mu bitooka gyasalire. Kumbe waliwo akutte akambe. Uno mwana waabwe wala esunga kimu mukanga, ngenda mukange, nagamba ove ku mukazi wange. Nekaseka. Omanyi ekisinga oleetera abavubuka eminyira bawala azze kusaaga love nno erimu ebyokusaaga, oli nga wakutunuzaamu ekyambe. Nze ku lwange sagamba ove ku musajja wange, sagamba okukuddamu baana bazanyazanya nga banya abantu nga bamukwano, naye ebyokugezesa mulimu omuyaye nga yomusanga nga tayagala dde omusongamu ekiso, nga ne waba okutte kambe n'omutunulira afunamu omutima ogwakyo ogwevuunya emmeeme egw'olubege kuwujjira awo eŋŋumi n'okijjamu enjawulo. Bannange, ekiviiri kyaffe kiguddemu ettaka, ononsanya kusuula mu ssanja agwe bw'otyo. Nempita nga teri yazaamu, nengamba kangende mulimu. Kaakati nno asookedde wa mutaka ono, era awutuuse waka n'ayitayita nga teri amuddamu, n'alowooza ali mu nnimiro. Ajejejeje, omanyi naawe ennaku zino nnima nnyo, ebbavu linkutte wano, oliraba banna ekikuna olimanga musibe ate munene nakola kiri wano nanwaliwo amabavu wano ne wano waliwo ebbavu ne muliiso waliwo ebbavu. Alina nnyo omuzannyo. Nno njagala kukubira buyembe, kyangula. Munange wedda nkulinda ne nga nofuna obuyembe obuli fresh. Wagala nnyo obwakagwogwo obuto, lwakuba ate omunnyo osazze nagwo gitunako eyo ne tuvaayo. Twala tumanye obulamu bw'oku kyalo kino, embeera engeri buli kimu gye kitambulamu. Tugenda maaso ne firimu era nga bagiyita Beyond Desire. Byawano bikyali bitototo, naye naawe yanguwa, ffena okimanyi tubaza mubaze ate oli awo sajja kano baffene kamuloga bulozi. Yangu agenda kubiri ebyeri, ffena abala nnyo. Kino kyengedde bagudde ku njabu. Ffene si waabwe, ewaabwe ffene yagaana okubalayo. Kati ffene babba mubbe, kumbe omwami ono bamubako ffene enkya neggulo, bamunona akawungeezi ku maliiri, buli wamu bamunona mutuntu n'aba alina walaze. Kati ekimuleese ayagala amanye leero ekyamuganya okugenda ffene bamubba misana. Kati jangu najja tumala tunadda enkya sabagoba ffene wange, buli ffene wange mwe mwamusimba ffene mumanyi gye kagobye oli wanamaliriza nga nze nange nina wentuse kumbe. So oluvannyuma nnyo tuddeko mukazi watwanjera ali wano ne mukwano gwe Betty. Betty, ng'osirise nnyo. Kali Betty obwedda asirise nga alina kyalowooza alakibulira munne. Ne Betty, oba nagamba emirundi emeka nti nani nemwagala? Kati amugamba tolina kwesonyiwa mulenzi oyo. Kaseera. Ne naawe sooka okiraba. Laba. Kagenda kukuwa kyolo. Omuvuga guli kusalina kyagenda kuwa. Tekayina nangoye za. Talina ade olugoye olusiibwamu. Oba kwoza budde ki? Kati gwoba ayambala awunya, alabika n'okukyumakyuma. Sooka wetunuulira, oli muwala Oli muwala mulungi nnyo, lwaki wesesa ku muvubuka atakusaana? Eh? Bano abavubuka gye bali abakayi ku kyalo, naye yesesa ku muvubuka atalina kyavaako, akuvaako naakani. Kuko oba okagaza. Muvubuka avaako vvu. Nze nkubulyeko, Betty. Wulirayo. Wasonye ekikwata ku nze ne Henry, muveeko. Omuwala ayagala Henry. Kikumi. Bw'oba owulira Bw'obanga olemedde ku kya Henry, oli mukwano gwange nnyo, naye bambi saagala nkukyawe. Toddamu n'okweyogereza ku Henry, wakukyadde oyogere ku Henry, atwaye kasasiro. Ebiseera ebisinga ekireetera ab'emikwano abalungi okwawukana bwe abasajja aba mukazi. Ekyokubiri ziba ssente, naye ng'ate ekyenjawulo eri ku mukazi n'okuttisatisa bw'aba musajja n'omukwatira ku mukazi we. Kaati oluvannyuma etudako Henry aba agenda. Badde ngenda kuwa musawo wa muzeeyi Kijjambu, abadde antumiriza. Henry, nkwerekereko. Asanze Betty. Aa, nedda, tegita kumpereka naye Henry bambi mpereka nkwerekereko. Ate amazzi ogalekerani nawe gamenya obwedde era oyinza okunsitulirako naawe. N'okusitulireko. Obudomola bwakusitulirako naye nsitulirako bambi. Henry teyakola nsobi ng'asitulirako Betty. Wamanyi Betty mukwano gwani? Betty amanyi mukwano gwa girlfriend we nga bayitawo dda agenda muzeeyi Kijjambu, genda kunona kiwabyo. Nyakanya eh, eh. Gwe nno tondeeta naaka, nijja kuleetera obusuwa. Ndyoke nsooke ngende wa Kakati nno kyennina okukola kane nga ngenda ewa Kijjambu, kuba ndaba tujja kulwa nnyo. Otambula mpola ate onsituzza ate otandise kunsokoola. Kati gwe kakko. Amukwata obusuwa. Ate onaaga nti sikuyambyeko. Ng'amuleka naye naye kati ogenza otya? Naye mazima ddala leero ogenda olyoka onsanga n'osala ogenda ebugenzi bwatyo, naye mwana gwe olina empisa embi, kibi nnyo kubanga you cannot see directly, ate nga omuzungu agamba, "What you see is what you get." Kikyogambe enule naye enule naye enule naye kikyotalaba enule. Kale kale, ate okolima bukolimi, yogera kyoyagala. Miyembe, mapeera gyebireka? Nedda, si mapeera. Kati sooka olinde, owulira oyagala ki? Lwaki toyogera kyoyagala? Mbadde manyi oli mu Mpulira kyoyagala, kubanga omuntu obalina kyoyagala ogamba muno nakikuwa nakikuwa okusinga ate okubaawo kaba bukabi. Nze siina katambala. Enule, nze mpulira nkwagala. Eh. Onjagala okulindako. Kyalo kuno. Omanyi mwana gwe, ku kyalo bakwogerako buli lwentambula eyo, bakwogerako neŋŋamba bakuwaayiriza nga bagamba ki? Kyalo kuno Bagamba mbu simanyi muwala gwe Betty, mbu olina wayo ezitakula. Nendowooza balimba. Nali manyi bakuwaayiriza, naye nkizudde mutuufu for sure. Eh, eh. Kikyamu ku mutwe, omutwe. Olinamu obuzibu ku bwongo, kubanga ekintu ekyo nkirabe. Kati oyinza otya okuŋŋamba nti onjagala, onneetaaga, onfiirako, wangwa wantamiira, ng'ate okimanyi mukwano gwo nfanfe ye mukazi gwe njagala? Oli muntu kikaki? Weeraba n'okweraba. Wa muzeeyi. Kuba kati ebintu byotandise era birabika binsuula emmeeme, naye nga ddayo komira eddagala mutwe guwone. Olinamu ekizibu, olina ekirwadde otakujjanjaba. Omuwala yatya ku bulungi bwe, waliwo abamulwanira ku kyalo, naye alina gwafiira. Ekyo kikuleetera okumanya omuwala ono bwedda newagamba mukwano gwe musimanyi weesonyiwe enole ng'alina kyagoba. Ani gwazala mbu simanyi nawayo enfu? Genda okudda ano. Naye ate nange kano kampitiriddeko. Kago tofa, omanyi okulonda, agenda nonda akakagi. Bano babbi babibala ku kyalo. Ovakedo bamutwala afe ne luli yagibagisizayo miggo. Kakati bagudde mu ssamba ly'abandi, balireyo mu nsiko ne bali ebirya. Naye nagamba ne luli gwoba oli oweeri owakagundi, tuhere ku bikajjo byakakejja ebyo. Tobimanyi naawe. Amusuubiza omutwala ku bikajjo byakakejje. Kati aba ali awo kweni ekintu kyo. Agenda kusigala ngaobudde webikajjo. Naye ekyo kyo kigenda kuyisa bubi, wenna ogegedde supu ku mimwa. Kakwatireko baby. Bansitulirako, twala eri ogubuto gwoleeka. Oli bava mukyaba ate omwereetako. Keno onoonye ziri siteeke zo zositulirako, kimanyira genze ekibuto mpitewo, tomanyi. Betty alina ebizibu bye, bakamukyawa n'eddakiika tegannawera 30. Osinika nnyo naawe. Ekintu kino tulina okikwasaganya. Eyamuguza empale yamugamba yaswaga, kyokka olugireese mu swaga ne lifiki kaganya okweyongerako. Nawula kagwawo otyo, naye boy, bukyanga wepanka akoleyo kakuwangu. Ere nkagunvumira agapale aye nkagenda ku kibuto ebantu bakoze buto. Tugenda maaso. Henry. Omuwala awulira afiira ku Henry. Angel. Ne Angel, Henry Angel. Neyitaki. Gwe Henry oba otya oba otya olina okunjagala. Tugenda maaso tulengera abantu batandika oleka ne bafuna emitima emibi. Konna kalwadde. Era oyinza okudda n'ogamba ni embeera gye ndimu leero nze ali mu mbeera etategeerekeka. Kale nakola ki? Kumbe abantu b'oyita nabo ate kubaako abatakwagaliza. Omwana natandise okuwera enkolokooto ye Betty kakibeere ki? Nina okufuna. Ani gw'ogamba simanyi wa yanfu? Nze omuntu akwagala obulungi ennyo bwe nkatuddeko maama wa Angel. Kazi wattu ali wano. Genda maaso bwe yeetereeza. Tugenda maaso ne firimu era nga kyatandika nagambye evudde mu bannaffe aba Vision Talents Film Production era nga nakutegeeza kati bannayuganda bali ku level ndala mu bya sinema nga bulijjo eminze nkuweereza era nga firimu ya Joseph Essence era nga ye director waayo. Tulaba abamu ku badirector abapya ne firimu ze baleeta eno kwe yatulengerayo evudde mu Vision Talents Film Productions bannaffe abo bapya era ng'emanyiddwa nga Beyond Desire. Kale omwana ono bava ku luzzi. Bulamu bw'ekyalo bwe butyo bwe bulimirira ebiseera ebisinga. Mazzi bagajja wala. Kafuuka. Kale tuba tuli awo ye Kagwa Ramadhan. Okungedde. Tuliko original names. Ekyalo kino leero abantu leero ekyalo kyaffe bakitadde ku level ndala. Kakati waliwo omwami yakatuuka butuusi. Naye nga layika amaze akabanga nga tali ku katundu kano era agenda okujja embeera gy'alaba yakyukakyuka. We twalabanga obusaka wano twagoberangawo njobe bazimbawo dda ennyumba. Wawe bannange yakatuuka ekyali tugenda mu maaso. Kagwa Ramadhan. Abantu wano wano si we twattanga ensejjero awo kuba kati lwe ntunuulira awo abantu awabalanga lumonde wokka ate okubanga aliwo n'emisooli. Ekyalo kikyuse. Amaze ebbanga nga taliiwo. Kyajja akomewo kyajja ajje. Tugenda maaso. Kazi watu wuuno. Genda okwetegereza. Ono si ye namwandu ntale. Ajja yeewuunya bannange. Kisaabagira akyaliyo. Nnyumba twagireka ya ssubi yagikomerera. Kati maama Angel aba ali awo. Nange. Agenda okweyalo eri Grand ezze. Zimu ku mmotoka ezitavugwavugwa ba mpale enywera wuzzi. Kumbe waliwo omwami agiddemu. Simanyi dayobe. Yono amufaananya entambula ndaba agomanga ye. Gwegwo omutwe gw'abenkebuka. Fana. Omanyi omuntu asanyusa okuba oli agamba nsanyusa okulaba feesi n'etwagga. Omanyi akulinako ekiri. N'omuntu atandika nsanyusako. Olaba. Aba asanyuse. Ng'olabika bulungi. Olabika bulungi buno. Gira ndabe. Leka ndabe tulabe. Oyo nno aba wangeri. Nsanyusa okulaba bannange. Naye mutubuzeeko nnyo. Ni tulabika. Kitujje tuzze tuzze. Naye kankwalirire. Nange oyambadde bulungi ate olabika bulungi. Wedde akatebe nkawaatirako emiwogo. Nsanyusa okulaba. Tulako awo. Nange. Katulabe nga tunnatuula. Nsanyukidde nno ddala. Kulaba. Tuli ku kaalo kaffe kano kiwoma magaaya. Eradde eradde. Muli mutya? Gibale. Gimbulidde. Kalungi kiki tulya gye mbulidde eyo. Tuli awo. Nange Kano omutaka. Abadde mbu taliiwo adde Bulaaya eyo era kyovula adde abuze nnyo ennaku zino wa mu London nnyo. Genda maaso n'okulabika ndi abeebaza jjajjaawe abamulabiridde bulungi. Tuuka jjajja munnange mumulabiridde ng'omuntu owammwe. Era tumuyinako oluganda. Namu era tuli baluganda, kuba muno mubeera ku kyalo kimu, ate mubeera oluusi mubeera bawamu, era muba baluganda. Yambuulidde neŋŋamba ibange. Tugenda mu maaso, mwana ava ku luzzi. Faith, kulika. Ye Faith. Jangu omubuuze. Tulina omugenyi omubuuzi ka Faith akala akato kawala ka maama akokubiri. Sansa klase ke ka Faith era ndi febo kalokole nnyo, eddiini erimuko ono yani. Mujjukira. Muntu wemwerabidde. Naawe ate Deriki, akano ke kawala akato kewana. Kati omwami ono ye Deriki, nindi Diriki. Ka Faith. Ono ye Faith gwe walekayonka, bano walanga baluwa kutuwakula dda. Oli bulungi? Oli bulungi? Osoma bulungi? Do you school? Yes, I school. Abaana bakuze. Yo porridge? Yes, always porridge. Kiro kire okuma omuliro tuse. Genda okume mu bijanjaalo, bimanyi bikalu birwawo okuwulira omuliro. Entamu zammwe eno simina zikuuka, baali bazikuuka. Bw'alaba entamu z'oku muliro okwo alayira. Tugenda maaso era nga firimu tutanga tumanyi kiki ekiddirira. Mwana wuli akuze, bamuleka ayonka wuno mukulu. Omutegedde omutabani oyo ali ku kibuga, ate teyatundayo eyo yonna, yatundatundayo dda. Omanyi amawulire gatambula kakati munange bano. Agatunda. Genda okulengera muwala omukulu ate. Oli kati kyofa olaba nga kasooli Omuwala omukulu kati eno mu bikajjo lwali bakyagira, kati n'entangawuzi eri nga ono birowoozo bigenze. Kulikayo, tulina omugenyi, mubuuzeeko, simanyi oyo okyamujjukira. Ono mmanyi maama, simujjukira. Abaana namumwera, tokyajjukira Deriki? Deriki tomumanyi? Oli owa wali mange. Babeeranga nemmanga, bana bakuleeteranga swiiti nga muli bwana buto. Emu nembadde simujjukira, mwala akuze. Kakati no wano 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 ekyengo. Oli otya gyoli? Oli bulungi? Ye oli bulungi wenna? Eh, ndi bulungi. Ono ye Angela. Angela. Ono ye Enjo. Enjo, bano abaali bakayiga okutengerera bannange, abawala nga bakula mangu. Omwana afu avudde mu bwana n'afuuka omukyala. Ne bajja. Mwana nga mwana gwe twaleka bano atengerera, ate nga ndaba atengeredde. Kwenyumiza ebirowoozo. Tugenda mu maaso, ebirowoozo by'omwami ono ku mwana oli obwala omukulu, ate alina engeri gye yeetegereza, kuba munange okutambula ko kuba kwetegereza. Tugenda mu maaso. Kuze ko kakuze kawulukubawulu. Be Bulaaya. Genda okwala essimu ezze. Nti watuuse bulungi, nti otusanze tuli balamu, nange mundabire nnyo ngaye mutumidde. Mubulire ti gye tuli, tuli balamu bulungi, omubulire ti oli mukyalo. Njagala olabe mwana anyiriridde e Bulaaya. Sente ekyusa, Bulaaya akyusa. Yalaba mutaka g'akyukire. Kati no twokuva eyo tudde wa Henry. Omwana ono omanyi okuba niwaabwe takyalina muzannyo gwazannyirayo, bw'aba ayagala okuzannyamu agenda wa Henry. Nze nkalaye, nkalaye, nkalaye. Ha. Era bazannya bombi. Obadde olaba. Amazima Henry mbadde Babeera bombi, kyeyavudde ampita omulalu mawuzi. Kale kandi Betty ku kino kyalabye ensalo yamweyongera. Twagambe waliwo ekibonerezo. Genda. Tinagenda tuddemu gumuza ensingo. Ekintu kino okoze bubi, kuba twale tugambye akantu byakwebika, naye engeri gyenkulabirako obwedde olaba ekyayi kino kireka kirimu akatuli wasi, ekyo nga kiri transparent okudda ewa maama. Ali mu kasolyo. Kale sebo, naawe gyebale. Akabimbi okatwaliriza. Mutaka ye omukwano bagumumma. Bulungi. Yali ayagala Betty. Betty mukwano gwa Angel. Gyebali balungi. Ba Angel gyebali, nti aba Angel gyebali. Owaaye. Gyebali naye gyebali. Kale mukwano. Nabyakwata konza owaaye. Kasooli abadde kwe ng'atandise okuzika ate ng'ali waka, so mu budde obwekawungeezi ako aba alina okuba ni alimako ewaka ye maama. Tugenda maaso ne firimu eno, jjuka tulaba Beyond Desires. Enjo, gyebaleko. Gyaleko maama Angel, kumbe Betty azze. Nyabo. Oli mukola kasooli. Oli mu kasooli, wavuddeyo mu mboga. Wamaze okubyala ebikata. Enkuba. Munange ebintu papapapa okola wano newali omanye enkuba eggwayo. Enjo aliwa? Enjo bagenze naga abazze wammwe eyo. Era owedda amanyi muli mwenna. Aa nedda waffe tanaakugyayo. Kati lekayo kunfuula nankani mwana muto naye ebintu omuntu omukulu okumbuzaabuza omwana bulijjo mmanyi muba baawamu. Kyokka maama kankubuulire amazima nga sikwekwekeredde teyazze waffe. Kyokka mulabye ali eri ne Henry. Bali eri ne ka Henry kyokka weewuunya omwana oyo namugaana Henry kumbe yamwagala. Kati maama yatabuka. Tamanyi lwaki muwala we gwayagala obulungi ennyo gw'alabirira okwenkanidde awo. Yandibadde adda ku kansooke mulabe. Appetite n'emuggwako ey'okkoola. Bali eno balina obuzannyo bwabwe butalina mannya. Balina laba kali kumbe ono eriiso bakaliwa yakalabirawo. Kumbe amu yabomoddewo eriiso liraba. Nze nkalina nze nkalina nze nkalina. Bali mu muzannyo gwa kasiribonda. Naye mpa akasiribonda. Leeta akasiribonda. Tugenda mu maaso. Bali mu laavu. Baagalana nga bw'okiwulira. Era nga Enula omuwala waataba mu bulamu abatali nabo kumbe yazze okwonoona. Jangu maama nkulage okumanya bano baasusse. Omuntu gwe nagambe tugende mu ssonko nadda. Saagala kumanyiira. Kavubuka nagaana dda. Va ku mwana wange. Twala obusirusiru bwe wamwe. Stupid. Jangu wano. Enule. Omusirusiru. Kulabe. Enule yagenda ogera obugo omukutte mu ntumbwe. Musajja atu yagenda teyeetegeera. Tugenda mu maaso. Kale okuddako wa Deriki. Deriki yafunye ekirowoozo. Okuva lwe yakyadde maama Angel n'alaba mu bawala bali kale abaana baali bato kuba omu yamuleka ayonka naye ate omulala abadde gwe yaleka atengerera eyafuuka Angel. Angel malayika. Mwana yamwetegereza kuba okusinda nga ajjuka agenze omupimaapima omulaba alaba eno emboozi bagimuweyo ku kyalo ng'ebirowoozo biri ku Angel. Muva Bulaaya akasente weekali. Hano okudda wa Henry. Omuwala bwe yafunanga akadde nga talina kyakola afazaali alimba. Ate engeri gye bamumanyi nti aba mulwadde lwadde tebamukaka nnyo mirimu. Sikikkiriza. Kayonga Abbas original names akwereza nga Henry. Nindi Henry. Baby, what? I can't believe it. Ne naawe nze nagamba oli maama muleke. Nze ne wananzira obutayimbwa nze gwe gwe njagala mind you nzikiririzaamu believe me when I say so. Yalese akaswanyu. Ekinaddako maama ayinza okyusa kuba wa busimu agiraawo n'akakumbi. Maama otagenze kunnima ggwe bulimi. Nze mmanyi olunaku lujja kukya maama akwagala ebyo byaliko mbu simanyi takwagala alimba ajja kwagala kakyagamba sirifumbirwa. Awo nno nzizizaamu ku maanyi. Naye lwakuba obuswanyu bwandeetedde okukka emmeeme era obwedda ndi mweraliikirivu nga mmanyi emiwunyo eginajja nfudde. Mutaka yuno nindi Deriki. Wali ogenzeeko ku kaalo nga emmotoka eyitamu bagamba agunya kayiseewo emikululo. Wait, excuse me. Sonyiwa kuye ekisooto. Kagwa. Kagwa. Wamanyira wa. Wonerabidde. Fensi mbadde njiraba naye ate akanyiriro nga yenze munnange nage kakome ku kyalo. Sente zitukyusa endabika. Sente ye kegamba ye passport emuyisa wali yazifuna. Ba muzeeyi bali batya? Babeeka bali munaye muzeeyi adda ntumyeko awo mbadde ngenda wa gundi eyo Lutaamiriki no baba omwenge gwayidde bayisizza. Nkuze. Naye oli ku kyalo kati oyiya ki? Diploma wagimala. Bya diploma nagireka mu kubawo naye nga sijja girumba nnyo. Nensigala ano kyali tugiringa mu bya gundi ntwala nsenene na ffene. Naye mbadde ngenda ntwala omwenge guno bagwagize gwayidde. Okyali mu kyalo nti ndi mu kirambula. Kati oba byebyo sooka onvugemu. Sooka onvugemu. Kati ate bya muzeeyi gyakutumye obyerabidde. Kale tuula tugende. Emmotoka eno takituzisanga lwakashemereere. Kakati ate wano ogireese ku kyalo emmotoka ate yeetooloola era alaga nze asoose ogituulamu. Kano ke kaaki? Munnakyalo aba mugezi. Oyinza omugamba moddo y'emmotoka mpya ng'emira abatuuze. Sooka kwetegereza oga ey'omuziki. Kekakyako eyo gye yaliva. Kati egenda eruddewo. Egende tulabe. Laba omukwano. N'agamba nja kugoba ate n'okwetika nkusobola. Nene mwana gwe jja kunsula kimanyi nzitwanye naye tombebba. Aya. N'agamba nkusobola njovu teremererwa masanga pitapo. Wowe. Amwagala. Kyokka naawe onzirisiza nze n'akameme tekankuba kantujja. Kajja kuwona. Naawe naawe era okimanyi ozitowa kuba nkwetisse. Kakati sooka olindeko. Nedda oyagala kugenda akuntwaleko omuwala. Naye bambi togenda. Alinda kanzijje. Oyo kati gulazeewa ate guyinza okudda n'amapeera kyokka luli gwaleeta bbiringanya omubisi. Amwagala omulenzi we ne bw'amulowoozaako bulowooza amwenya. Kiki oleese eki? Tondiisa ensenene luli wandiisa ensega. Naye nileka ndabeko. Enule naye kankalabe naye baby baby. Kawunya obulungi. Owulira akawoowo n'agamba ekimuli ky'omujaaja kiwunya okusinga ekyakatunkuma. Twala eri n'agamba ondeetere ku bimuli by'endaggo wagaana. Amutonedde lava etaliimu kutona tewera. Kati amutonedde ekimuli kya gundi ky'omujaaja. Yaŋŋamba naye no bambi nagenda okudda. Kati Deriki nga tajja ewa mama Enjo. Omanyi waliwo ensonga eyali endeese. Nafuna ekirowoozo. Atandise omunyonyo. Funa omukyala. We yakomawo okuva e Bulaaya n'agamba ateekeddwa okulenga afunayo omukyala kyajjanga ekirowoozo. Naye era ng'omuntu anoonya omuntu obuvunaanyizibwa n'agamba omukyala alina mujja ku kyalo gy'azaalibwa. Ate we nakyama ndi okujja okubuuzaako. Naye ojja kugamba nti tewagezaako bugeza kunoonya. Munnange abakazi nga babaayo obuliddwa bubulwa. Ekyanzijira mu mutima. Kale nafuna muky. Kananzira eka. Ne ŋŋamba okujja. Gye nzaalibwa. Ekyamuleeta okuwasa ku kyalo gy'azaalibwa. Omukyala omuntu. Asobola okufuna omukazi omuntu oba aba amumanyi. Nga bwe tuba tukyadde nga aba amanyi amaka mwagwa. Kiraba. Oh, kale nja kulabika ndi nkugerezaako ewangulika weese wabayo abaana ab'obuwala abalungi. Nze sikyalabako muwala ate. Naye ku kyalo kuno abawala nga babuze. Bawala babuze. Baana abaliko ku kyalo baana bato. Era nange nagamba munnange. Abawala gye bali. Namulagirira abawala gye bayinza ovva. Maama nze abawala nga mbalaba ku kyalo kuno kwe bali ate nga sibali wala. Kaakati wuliriza. Waliwo omuntu gwe nalabye. Nga ndaba omukyala oyo. Ayina gwe yalabye embu. Kumbe gwe alowooza okubanga gwe yali waliwo omwana wuno amulaga laavu amuwalampiza ebiswa. Amulaba ali mu kifo kya kwesiima amulaze paradise. Omanyi abaye mbamu oli ayinza okulaga paradise n'akulagirako ne parasite. Kati n'obanga oli mu buzibu eno olaba paradise ne parasite n'ofuna. Kale nno olina okwegendereza mu muntu omutuufu gw'ofunako omukwano. Bali eno laavu ya mu nsiko teriimu biiki teriimu kyennyanja kisiike. Yakwegoba kapa na mmese. Omukwano gwo weeguli. Tugenda maaso. Tugenda maaso. Nagamba kukata. Kakodyo ki kano? Gwe. Ha! Omuwala agudde kyokka naye akava ku kitanda panga terinayita. Laba ettabu. Omuwala abadde ki? Yamuyoolerawo Ate nno maama Olisi atamwagala. Kakati n'oluvannyuma lw'ennaku 2 nga ziyiseewo, nindidde liki yemboloka eri ku kyalo. Agenda okujja, jjukira yeegomba omuwala Enjo ebya enda okujja aba Enjo akuba eŋŋombe, naye nga twawulira ayogerako ne maama wa Enjo. Sitwamanya ensonga zino oba yazimwatulira ku muwala gw'ayagala oba kiki, naye nga yaga alina gwe yalaba. Ng'ajja omanyi engoye zirimu ebikoyizo gamba fitting. Kale ono yeesaze bumiimingi bwakumiima. Kadde? Genda okujja wa maama, ngoye zirimu ebika, olina okulabika onoonya ekkoona lyo bakubiramu. Eraba eno katale yalimu genze kusalira bitooke, sirina kagenda mu nsuku era alazeewa. Kadde? Abeeno wuuwu genda omuyitaayita nga maama tamuwuliza. Mumerika nnyo oyo akava Bulaaya. Banneekwese nga lwaki yandibadde amwekweka nga kyeyakola nga adda mu ntambula. Tugenda mu maaso, neekwese bwekwese naye takitegedde. Ewaka ano siwaggwa bantu, naye okubanga tewali muntu n'omu, ekintu ekyo kikwewunyisiza ddala. Kale nno kyatamanya nti famire eno yali eguddemu obuzibu, era ng'obuzibu bwali buzze omuwala ono Enjo alayika yali alinamu ekizibu ekyamuleetera okuzirika. Era tulengera oluvannyuma lw'ennaku ezebbiri afunyemu akangubanguba, tuli mu ddwaliro. Musawo? Gyayita musawo naye nga enjama. Mama Angela. Mama Angela. Kale. Babasiibudde naye ate musawo agamba alina byalina osooka omubuuliramu. Ayagala kusooka kubuuliramu Mama Angela. Namu naye ogira owujjalirako awo. Musawo ng'aleeta maama. Munange omulabiridde bulungi omulabye. Namu ne omwana mwe mujjanjabye. Wuliriza nnyo. Kale bagenze okukebera omwana ono ng'alinamu obulwadde bw'ensigo. Wangi? Kati bannange omwana wange bagamba abalwadde b'ensigo bafa bufi. Nedda. Ng'amugamba munaye ekirungi obulwadde buzuuliddwa bukyali. Bakyayinza omujjanjaba ensigo neewona oba si ekyo okugimuggyamu ne bamussaamu endala singa bafunye agigaba. Kuba teba ya nte. Bw'aba bayinza ogifuna mu kabuzi oba akaliga. Olina okufuna ddoona. Ate baddona abasinga kwega bintu biba biwanvu awo. Ebyokulya bifunire mu budde. Mulina okumuwa ebyokulya mube nga mukwega buli kimu temutalina kubanga simanyi awo buli kimu. Ate munange omwana tomugambanga abantu abamu okumanya nti alwadde ekitunga ekyo munda mu ye. Amanya obulamu buweddewo tomukanga. So omulwadde gy'akoma okwekanga kikendeeza ku nnaku ze ze yandwadde awangaala ne waba waakufa. Yandigendedde mu mwezi ayinza okugendera mu nnaku. Namuneeka n'akasente nga yena agambye olukaaga olwo lusigale n'enkya nja kuleeta 1700. Ssente za kubaatisa. Munange kyebakuwa kyonna lya buli. Fuba nnyo amapeera ogeesonyiwemuko, kale naye oba olidde ebibala ebyo togezaako leka ng'ogaana okulya ffene. Lya nnyo, matugunda gayamba. Si be bali mu kyalo bajja kumuliisa n'ensugga. Muyisaawo labike nti amujja wano, naye nga tugenda mu maaso so nga twagala tumanye oludda gye biggweera. Omuwala ng'asiibuddwa. Angela. Angela. Wamize ku ddagala. Nkuwonya eki? Kati omusawo mufudde musiru eyagamba nti eddagala olina oddimira liggwewo. Eh? Eddoozi erina kumala kuggwayo n'olwoka owona. Kati gwe wewulira bulungi naye ng'okyali mulwadde. Kaane eddagala teyaganye okuddamu limira. Mira. Mira. Nesaakumira ddagala kyokka kayampa na saaka. Jjukira tamanyi kituufu ddagala kiryamira. Kuba baaganye omubulira obulwadde obumuluma. Naye ng'agenda afuna olungubanguba. Ate eddagala amira lya layisi kuba obusente bwakusonda. Kasooli wuno tannatandika kuweeka bala atondayo ensawo awo okufuna akasente. Balina ekizibu ky'essente. Tugenda maaso tumanye ludda gye biggwera. Awulira alumizibwa singa aba talabye ku mulenzi. Ye eky'obulwadde si kikulu gy'ali. Tugenda maaso. Aba ali wano Enjo mukwa ng'ayingiddewo Abbas Kayongo original names. Natedde lwakuba sirina maanyi. Natedde lwakuba sirina maanyi. Naye nkiraba. Simanyi nti nno n'amazzi olina matono mu mubiri. Mbu talina mazzi yeefudde musawo ate ng'akoma mu pittu n'adduka mu kibiina. Mune mbadde ninga ate gwe mune baakugoba mu luggya woweeterayo giba miggo. Mbadde nkuleetedde. Mbadde nfuniddeyo gwakagoogwa ofune ku mazzi. Katono ale mujjanjabi katono kazira mu liiso. Amiina. Ne waba aleese gwa kiwuka nga ono yaguleese abajja kulya. Amwagala laavu erimu omulwadde w'ensigo. Nze mbadde ndesemu ebbomba. Maama omuluzi aguze nendeta ebbomba. Mwana ggwe. Simanyi nagaye genda olete muzuukizi. Tugeze okuzuukusa amazzi g'oligadde. Omwana oleese. Twagala muzuukize addemu omusaayi. Tunuulira. Nakugambye genda ewa. Ma simanyi muzuukize gy'ali. Gamba ekigambo kye weera. Ne mwana ggwe oba weerabidde. Kale. Kati kangaine tekala muzuukizi. Laba eddagala eririwo. Muzuukizi simanyi kaama kawutamu. Kweka Deriki. Deriki ng'akomawo. Kale byonna byogedde. Namunenga bw'obyogedde byonna mbiwulidde naye ensonga ono yamala n'agyatula nga bw'ayagala muwala w'omukyalo ono. Byoyogedde biyinza okuba nga mwana byonna munenga w'ogambye nti bw'owulira omutima gulokengedde awo situgaanye naye. Maama. Maama. Ebbanga lye mmaze mbadde neetegereza era nkoze gamba okunoonyereza naye nze neetegereza bulungi era mbadde njagala ntwala omukisa guno Enjo mukusabe mu butongole. Ayatulidde ddala ayala kutwala Enjo nfudde. Lwaki maama lwe bamugamba eky'okutwala Enjo ku Deriki ono ate meme mwekuba nange omwana nange n'atunula nga kijja kuba kyangu. Maama atiddemu. Sooka ompeemu obudde. Sooka endowoozeemu ndabe. N'omwana naye nno mmugamba mwana nye. Ate ekintu kye kigaanyi maama naawe. Omwana mugambe bugambi wali eri Deriki Deriki yabalera era Deriki ali serious. Engeri gye namulera naye andere. Maama. Siwajja kuba buzibu tasobola kugaana ajja kyagalirawo. Simanye. Kale mbitegedde naye kamala okulaba emmere yange mu kiyungu. Nina bye mbadde nazo wali nayo maama nga tonagenda mu bya mmere sooka ojje tulabe nga tukola ki mbaako byenkuwa. Tugenda maaso so nga aba Jamil Shuttles Basic Films be basaponsa ba firimu eno kugikutuusaako kubanga ogira mu print eyakabweti era kwegala ezimu ku firimu ze tulina omwaka guno nga zo za njawulo ku firimu za Bannayuganda ezituzze tulaba. Tugenda maaso ne firimu eno era nga yakwatibwa Joseph Essence, Jamil co-director, so nga Beck co-producer. Kadi yamuwa omudidi alwawo okulaba kuko omutwalo kaakano baleeteddeko akasente akabaako ekizike. Derek yakuwadde sente zino. Kati muli abirowooza omwana mugambe kubanga ono naye sente aleese nnyingi, bwe naazigira mwana ne mugaana agamba zivudde wa, we naazimuwa mugambe nti oli yazikuwadde anambuuza zaaki, nja kimugamba akuyagala ajja kuyomba. Mwana nga atabuse mwana maama yeebuuza ekyokola tannaba kukimanya. Naye ate sente tuzeetaaga, Angela yeetaaga okujjanjabibwa. Mukama Katonda wange, ntaasa mbe n'obuvumu obunyonyola Angela ekintu kino. Tamanyi kyalina kola era yasaba Katonda amuyambe amugumye amubuulire engeri gy'alina okukwatamu muwala we omubuulira bino era bw'abimugamba abikkirize. Kati yamuyita Angela. Angela. Mama. Omwana yenna omulaba yeesiga maama we. Angela. Angela mwana wange. Munnange sente zino ziraba. Derek yazikuwadde zaaki? Okusinziira we namunyonnyodde ku ky'obulwadde bwo. Namugaye ku bulwadde bwo n'akwatibwa bambi ekisa n'aŋŋamba kaazikuwe abe nga akugana eby'eddagala batubanja eddagala sente kubanga akwagala. Maama sooka olinde. Bw'abanga sente yazimpadde nga za byalaavu zimuddize. Omwana bulijjo yeegomba okwata ku keetaano akawamu takakwatangako bakaleese akagobye tamala gawaayo laavu ya ennule oli munoga mapeera n'amatugunda. Tuli ku kya myaka. Munange olyo. Bulamu bwo. Omwana yeewuunyizza nnyo omusajja omukulu eyamulera be babambazanga okugenda ku ssomero basiiga ebizigo. Muneyo emyaka, age is just a number. Omutima gw'omwami oli muto wadde mukulu mu myaka. No, no, aa. Maama anoonyeyo abaataano banne. Agala. Omuwala n'agaana. Oba nkole oba ngenda nzimuddize naye oba mugambe zanguddeko. Maama ne sente azaagala. Mwana sina gundi batusira luli asepuliini. Tulina okuggyayo agundi kati. Akaseerezi kaabo nkategeera naye ngenda kuleeta bano abavubuka ba mwe mubamanyi kagwa nfuna banno njagala. Kaakati nno omuzeeyi bwe yamanya nti ebintu ebito we biri ng'asooka ajja. Abadde alina bakanyama baafunye awo emmotoka yasiraanye yeetaaga balina omusindikirako. Kati ate mu kunona bakanyama abagenda osindika mmotoka wabudde bwankuba emmotoka ziseerera. Kayagana jankuyigiriza. Nedda naye nagamba sooka onjigirize mu kyenda. Kaakati kagwa. Kati ebintu bikyuseemu. Mugende kunga ne banno bange. Musooke mugende emmotoka tulenge engeri gy'evaawo. Ndabe nga mbasanga. Kale muzeeyi. Amuyigirize eggaali. Amukute ne mu kiwato. Bakola ki? Omwana ono ne we yagaanye wano. Njagala kutandika njigire ku kaliya. Aha. Naye tonta bambi nenga mu bikata. Kumbe omwana n'alyoka abinyonnyolamu omulenzi awo asonga be babagamba mbu bebweru. Babagamba twagala bebweru. Amuzalawa oli amuyigiriza ggaali gwe omuyigiriza ki? Tonta naye naga esookere mu kyenda ate lwaki? Kaakati essente ze yawaddeyo ate omuwala ali eri oli gwafaako. Tonta naye bambi ojja kunsuula mu katunkuma wa Nnaalongo. Nga tudde wa maama. Baana bange mugire temumanyi bugaati obwo gye bwavudde. Maama ate Angela yeegaanye okunywa caayi. Aliwa? Yali emmanju eyo. Mwana ono oba abadde ki? Tugenda mu maaso. Nagambye firimu eno ba sponsors bayo be ba Uncle Jamil Shuttles ne Basic Films. Kati olina kola itya nti olina ky'otadde mu lubuto? Yamize eddagala tannalya. Kati mbuulira. Byonna bye nayogedde ki? Kati kye nagamba ekyo ekyakwawaziza ennyo amatu otuke n'okuzira emmere. Naye maama naye tobalirira banno. Ani gw'ogamba okwagala oyo omusajja omukulu? Angela. Kino kiri kya bulamu bwo. Omusajja alina ssente, batubanya ssente ku ddwaliro, olina okujjanjabwa. Mwana wange va mu by'ekintu ekito okule. Naye naawe ekyo kirawulabi mwana ojja twala eri naye kano kaalidde ku migaati. Ate bulijjo bakama emigaati bagirya ku ssekukulu. Osindika otya munno mu kibira ko kali musindika naye gendayo g'omusajja ayinza tulina olya emigaati emirala. Kasuubira leero gyazze gyamunye nkyali egya blue band. Olowooza kalina ssente ezisobola okukujjanjaba? Weesibye ku ka enule. Tabirimu ki? Kati bwe tabirimu lwaki ozize kyayi? Mbu enule tabirimu. Kati situka ojje onywe kyayi. Jangu onywe kyayi. Ngambye situka. Yitawo mangu. Wakwata mpola tebalina muleekaanira kuba mulwadde wa nsigo. Kaakati njagala olabe ono omwami wabula nno laava eno nayo nzibu. Omwami ono ssebo yatandikidde ddala okububa okwa ddala, kyokka twayimirirako namola n'ayogera naye kuba ebintu by'okulabira abakyala ebyo byakoma dda. Wano nno we wali musajja muno wanje ono ma ennyumba ekyuma ng'ekiyitirirwa wawawawa mulinga omusula enkerebwe kyana kiralo. Ii, omwana anjagaza ki musajja kyono kali kumba abadde ayinako ava naye atya Nazale kubanga amumanyi wa lugono yamutwala luli n'obuswanyu. Naye bannange omukazi kiki lwaki answaza swaza angattako atya akavubuka aka mugattako ntya ani gwe nagasseeko muva Bulaaya wewe emmotoka ate kanyama. Sisobola kukkiriza bulamu bwa mwana. Banne omwana nsinza mukkiriza nga ani gwasuzaawo? Asolera ku bapula bya seminti. Maama tofa abantu bano basaana kukolwako nnyo kuba kati ali ali awo kireka n'ekikatalina ali ku munnaffe oyeesibye ku mukwano gwange. Ono abeere n'akani asula nga gundi njiri kadabe alinga ali mu mpuku sula mu mpuku omwana wa Yesu ku mwana w'abandi tebalina ssente beesiba ku baana b'abandi sirinaki egyo miggo nga munya n'okuwunya. Kayonga Abbas ye Henry tugenda maaso kati ninva Bulaaya kikyazzaako twala tumanye firimu eno gyeggwera era nga bagiyita Beyond Desires kakati kaggwa wuuno embeera bwetyo bweri ku kyalo empala yambala bbiri kubanga eruusi ebituli bigaana okukolagana kati oyinza okwesanga ng'eri namu mu kiwato eno naye ng'ate amagulu mafu kati aba okitegeera ayambala bbiri buli emu neyamba ku ginne waayo abeeno wuuwu kati nga talu kanzije manyi mwesibaniriza mu nju beera awo sooka ogire ku kino ekyakyaki kuba kalannami wabagenyi abalala oli otya kakati kiki tuli awo tetulina buzibu ogezza effuba agamba nno lubuto naye nga obuntu buno nabayisisa oyambala n'okangamu okangamuko banga efiitingi okitegeera kakati kaggwa aliwo ekiriwo diru gyendeeta tebatuulira lindako ndabo baba bali mu kisenge diru diru zaaba ekibuga zirese mu kyalo kale oba oli awo naye naabaako wentuuka kakati kaggwa sembera kaggwa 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 njagala obeeko ky'omanya kiki wali okubye ku muntu njagala okubira omuntu bw'abanga abadde akongoja aleme kuddamu wadde okwaziirana wali okubyeko omuntu nga byenva n'agamba siriddamu zibba nnyo n'amaanyi kati njagala okubira omuvubuka ono naye bwe bakwata sikumanyi bakuwa ddiri kufa na kuwona nze nkutumye ngenda kukusasula naye bakwata si nze nkutumye essebo saagala bya ceeke zange ziba za kashi. Ebizike bannange. Eno deep, teeka sente mu nsawo. Teeka sente, oli mu kubalira wano. Okay. Okuba obukubi. Kukuba muntu. Oŋambye muwujje. Omwagala ng'asesema ayike kalusu oba abooge. Kamukukubire. Sibe bali. Okuba okuba obukubi omuntu. Era nina obalamu. Ensiripa yatwalira mu ngalo. Ng'embeera y'ekyalo nga bw'ogimanyi. Ono wuuno. Kakati no bamweweredde musajja wattu tamanyi. Ate bazze ewuwe ewaka ne yeewuunya. Ekintu kino kwe kakyamuleetera okuba nga awulira bubi. Kayonga Abaaso ligino ne muzi. Tugenda maaso ne firimu eno. Obudde bukyali. Kaakati omuwala ekyasinze okuleka nti kimwewuunyisa maama kwe kumutabukira ng'alina okulya mbu amire eddagala, kyokka bulijjo amanyi eddagala lya musujja, kumbe lya bulwadde bulala. Maama teyamubuulira mbu alina obulwadde obulala. Singa yaŋŋamba nenkimanya. Kaakati nno ono ye musajja omwavu. Bano bawulira balunkupe. Ebiseera ebisinga baliwo abantu kagaga Katonda nti amunenze mu bwavu bwange yamponya endwadde ezo. Era kyova olaba abamu abalwadde oli agamba ezo ndwadde yalwadde ki mbu puleesa, ezo z'abagagga. Teri mwavu alwala puleesa yaki yaki anaalya ddi ku nnyama ey'amasavu emisuwa gizibikire. Tomunyumiza, tomunyumiza aba mudoodoowe katunkuma. Kwegamba oddawo n'ogamba nti affe tulya bulungi, kumbe gwe oli obubi. Owa katunkuma y'aba ali obulungi. Teri mulwadde wa puleesa ng'alya nnyaanya na butungulu, tebaliiyo, tebakulimba. Kale nno omwana ono yagenda ne yeetuminkiriza n'alwala obulwadde bw'abagagga, ate nga bbaawe bambi omulaba. Sooka najjukira ebiseera eby'essanyu bye baalimu naye. Mukwano gunyuma nnyo nga gwa kayiringito, ŋŋamba nga simunaba ngwala. Kati ezimu ku nkwala atandise ozifuna. Mukazi mulwadde. Jjukira yali amusanga ku kya mu nkumbi. Kangana gwe va ku mukazi wange. Kyusiza eddoboozi. Bana bo baamu obwo bwonna obukodyo bw'omukwano. Yawa bu moments mu bulamu bw'otondawo nga munaakwagala tayinza bwerabira. Tugenda mu maaso. Bino byonna yabijjukira. Abalwadde abalwala ebintu moddulo oyinza ofundikira nga obulamu obufiiriddwa. Kale yalowooza mu ssanyu lye bayiseemu ng'alina omuwala, ki ekiyinza okuddako bw'aba avudde mu bulamu bw'ensi. Byonna byonna musajja atu yabirowoozaako. Omukwano gw'alina omuyitirivu eri omuwala ono ayinza kukola ki singa aba amwabulidde? Agenda kukola atya? Agenda kukola atya? Ku ssente ezeetaagisa okujjanjaba ki kyagenda okukola? Kaano maama wuuno muvubuka ono yandalulidde omwana. Kati omuvubuka alaludde omwana, omwana takyampulira, omwana mulalu. Omuvubuka bo kulwokuba balina okwonoona baana ba bannaabwe, nze wange tajja mwonoona, tajja kunyonoonera mwana. Omwana takyampulira, mugamba akola kiri kuloka alina omuvubuka musajja alina sente ali otusubya. Kati nga takomawo ewa Henry, ng'asooka ayitayita Henry. Yeah. Henry taliiwo, nga tayingira mu nyumba ya Henry mwafumbira. Ekyoto kiba mitwetwe, wali we wali ekirago kwasula bulangiti kyekyobugaga kyalina mu nju. Maama ng'asooka akirowoozaamu awo. Tugenda mu maaso. Kakati alina byazze nabyo ng'asumulula kapapula. Bw'asumulula akapapula ng'ata iwa bunankani mu kikopo fakola pidikiiro. Maama ng'atabula tuzzi. Nagambye firimu eno ojja kuba ogifuna amatundiro ga firimu zonna mu Uganda. Wonna wonna oba ku Majestic oba ku Yamaha Center oba ku Zai Plaza ne matundiro ag'enjawulo naye batunda firimu mu ggwanga mu Kampala. Osobola okuleka ni weefunirawo firimu eno. Kamukulungire saagala mmanyiire balemeralemera nnyo ku baana b'abantu. Nina diiru. Diiru ki? Diiru ki? So gisome. Eriko sente. Eriko sente. Soma diiru mwana. Kano katabani k'omugenzi Petero. Kani kani. Kano kahenule. Akako. Akalubuga ako. Sente. Tukakube. Ani yakuwadde sente? Atubuuza ani yampadde sente. Wabula kukakuba. Okuba okubi tukakube. Manje kali kati. Sente mmeka ye? Tobuuza sente. Nina sente. Kikyati. Omanyi tuyitamu akanaana. Sente weeziri. Weeziri. Kagwirawo. Sede sede. Weeziri sente. Kaliwo kaliwo sawa. Okwekaita kabulako naawe kali. Kali ku kyalo. Saide ki? Kyendabye. Wanaagaana otuyi. Tunyiga ye. Ate obafe bitegeera bitegeera. Obitegeera mwana bitegeera. Ogamba otya? Kakati kayo nene sawa eh? Si sawa. Kakati kano waliwo ddiiru gye twagala okussaamu. Ddiiru ddiiru kyeyo agwe totya naye kantu katono nnyo akadomola kateekawo gye tugende. Kati nteke ate nga temumaze kugiŋŋamba. Akantu katono nnyo kidda ffenna wano. Tofa tugenda kudda ffenna. Kange tebaakabbe. Tewali asobola kabba wengi naawe. Ani akabba? Henry. Henry. Henry oba aliwa? Leka ntuule wano anansanga. Omanyi? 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 Wano tukajjewo wano. Osa tekafudde. Wano tukajjewo tukajjewo. Jangu, jangu akiseke. Kabwa, wewe. Wewe. Katika, katika. Nga mulungi. Kukyangangana oluno agenda kunsanga mbuliri bwe nga neebase. Ehe, oba akomawo ssaawa mmeka oba mmeka nze ajja kunsanga mbuliri bwe. Kukyangangana leero tugenda kulaba bw'anajja nangobamu. Nange namwagala. Banneebake bwe nti, banneebake asange bwe nti. Mama, bannange kiki? Totawana kunoga ddagala. Lwaki? Totawana mama kunoga. Lino eddagala lirina okuwonyera osanga. Lyonywako n'oweweera. Eh, mama kyengenda okugamba togenda kikkiriza. Kiki kiki ate ekyo ngamba kiŋŋaana kunoga ddagala. Mama oyogedde ki? Owulidde ki? Mama wawadde Henry obutwa. Nagambye dda genda kati obadde oli awo gw'owulidde njogera ki? Mama wase Henry kale. Angela! Angela!